وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، إنك زنو زتوات عندك أروكمك أروكتانو زتا مدي الحمد لله بوبا واتجر بكروبوازو نغتوينة شوزو كوري ديمو نجاقان تكالي كالي كو okusinga atata manyidde ddala kubanga gwe bw'otandika okukola okola era nga kyokola okola otya bikhilaafi atakola atya era eye ajaziyita mu buyisi kugamba nga n'akalungi kayinza okugamba nga takola atya takalina kuzo. Ennaku zino emabeka kawo nga zitandika waliwo omukyala yaweereza katambi, omanyi obutambi Allah atusaasire, era bonaabira nga gwe irimu osinga ginywera ku butambi Allah ojja kunyweramu ebikutubba sikulimba. Ennaku zo yali aziteekulula olusooka ofuna kino, olwokubiri ofuna kino, olwokusaakati ole yabimpeerezaako nemuga nti oyo kalaamu nansi mukole ki muveeko. Kyetumanyi obulungi nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam hadithi bagi basomera ebbanga lyonna nti tewali mulimu gusinga kwagalwa Allah okusinga mulimu muntu gwakoledde mu nnaku zino. Emabega kaawo twalinamu ekigamba nti kusiba nga situkulaba ni alhamdulillah abawali mu baffe bagezezaako okulaga nti kugimu ku mirimu emirungi omwanadamu gye yali badde akolera mu nnaku zino singa obadde okoze lisiti olowooza okusiba okuwa namba mmeka mukajanga yanukula kyembuuziza mukajanga kuwadde namba emu aha omulala aha namba ssatu omulala nze kale kanyanguye ekintu nti okusiiba kuyinza obutasukka namba mmeka taano ekiraba nolwekyo insha allahu taala mbegayiridde mukole buli kalimu konna engalo zo zekanaasobola provided ng'ogoberera ebintu bibiri ekisooka ikhlasu lillah ekyokubiri nabbi gwange watuyigiriza nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mukusiba kuno mwemwajjidde ekigambo kya arafa naye nze mbagamba ekigambo kyange nti lwalyose ne lukomawo. Lwaki ngambya nti lwalyose? Olw'omukaago olwo luze luddiŋŋanwa ne musita twakalumaliriza naye mulimu abaddu abamu nga mu butuufu alinga atabadde mu Uganda oba atabadde musiraamu era omulaba
nga wallahi ali mukuyagga kati Saturday ate Saturday ataba walimu lwakitebo ekyo kyokkiriza obagaana sigu wabazaala nti baana bo jjabba tuuza obagamba otya a wanji tu sigu wabasomesa tibaana bange amasala ensonga ezo nga zina gibasomesa lwaki munvuddeko nze seeka wammwe abadan ate ne bwobanga wabazaala ne bwobanga wabasomesa abaganda bagamba nti nakusinga ne gwebakazaala gwe bazadde ne gwezadde akola atya kakati nze kyembaagalako kiri kimu bwe mba muli masigiri nga bwe mutudde saagala mubeerewo mibiri beerawo n'obuki owuliriza bwino anti oyagala kukola ki tayi omwalimu omulala ewanaawunzikira teekawo akasubi bw'anaabeeranga ekintu akimazi Allah oba akusaasidde ng'ofunye n'omulala naye mukole ki osseyo ebiki tutegeeragana gw'anaagaana okusalawo bizibu byo kuba muli bantu bakulu temuli baana baki bato tutegeeragana ebyo bye boogera mu bitabo gyebiri kati gw'oba onenya bamaseeka abatakwataganye sooka onenye gye basoma ebintu ebyo nebatukola bubi bagundi shawukaani batukola bubi baalubaani batukola bubi baibuni baazi batukola bubi ba auzai batukola bubi oba ntegerekeka bino ebyedduniya byo muwuliriza abantu ne musalawo bino ebyedduniya nimbye bannange songa neebaawo nga buli mwaka wagalako kalulu bantu nno nga kkumi ne boogera nowuliriza tonyega ku nkome nooga nti baayogedde naye bona naye gwe nalabyenga yakoze atya era nze gwe ngenda okuwa kaki obwongo bwebyo ng'obusobola ng'obulina naye bino temwefiirayo naye kino olw'okuba okimanyi ndowooza kagwirawo ak' edduniya laya mungu omusajja oyo ajja otuyamba era tubadde wano ebcd ate n'ebigambo bye mbiwulidde ogenda okakanawonga nti nja muwa akalulu ne bwe bakusendasenda batya nooga nti ne bwe munaayogera ki nze ogwenkawadde bwe mukensa enkya n'agwa twagamba ti ye kituufu wadde agudde naye nze kwe nakola ntya agamasala ag'olwomukaaga bannange gajja wano mu covid era arafa nejja lwakumeka waliwo oba tewaliwo ate allah abireese era marra thaniya era nga wooli otunula era lugenda kuggwako oluvannyuma lwemyaka wakayita emyaka emeka mu covid emeka nkukakasa oluvannyuma lwemyaka ena era kijja era ngaozunga bwotyo iseeka nga oyogedde bubi kale ŋŋambe ekigambo mumpeemu ekirala ate kutagala kinene nnyo era ng'okola ki era nga tonnasalawo wazaala abaana olwomukaaga lukyagaanye watandika odduwulira nga seekasentamu akyaliwo n'oluwulira ng'amaze okufa n'oluwulira nga tonnawasa n'oluwulira ng'owasizza n'owulira ng'ozadde n'owulira nga olina baki kati olinda ki aye nabe nebimutawanya seeka byonna mba nenjagala ggwe onjagaza ki agiwaswa kinyuma okusitulawo oba takinyuma awo kyemba nkola kati kinyuma oba tekinyuma fine bwe kiba tekinyuma kati gwe nkukolere ki vaawaawo
basiramu salamu alaikum mbega yiride musalewo atecho mukisomulunji abawali mubasomesa muulira nibye bandanga abalu imirizawo nabakola batya tutegeragana mtu nyaka ekintu kimu kale wale sekala hilo lwakite mukanya ludda watu kanyize uwe tujeke uwe tutuze zen kugamba nti kula mu masala na daraga agadi ne alufanyono byake ne alukomawo niye anaagana okuyita mukyosi kinonga inakyoize ah sina kyakukolera barakallahu fikum okujjako kukubiriza ne kugamba tunakulu arafa ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallama tikhayru du'ai du'ai yawmi arafa kuzimu kudduwe singo okube nungi yadduwa musilamu ja saba kuna kulwaki lwa arafa nino omuntu agamba nti naliba kulusiba naye mwansumbu anenduvaako sabi siba na bisiba anti mwantawanya khalas ani akuvunana dembe lyo oba tegereka seka senta mwala msasire yali achari bulaye yambuza ti ishaqa ndi olwo mukaga mukabuli jeruli nange mbuza mwe jeruli banange eh jeruli nga Allah abuza ati anti warusi wote warusiba ha mungu abasasire yidi nga sina tuka ku yidi kigambo kya dhuhiya kigambo kino kiddinganye nnyo seka ngate niya ya hakika ni dhuhiya ani olwo mulimu yakisomeseza akekyo ne mukibuuziza nnyo ayagala gatta dhuhiya naki ni hakika waliwo mwalimu yakibagambye nti gyekiri oba mulaba ngambye nti eh abayi salamu alaikum ibada ya udhiya ndala nnyo n'amateeka gayo malala nnyo ne aqiqa kirala nnyo n'amateeka gayo malala nnyo kale siraba lwaki mwagala ogatta ebyenda banga tebikola ki tebikwatagana bwavu kiki bwavu ge mazima matufu sijja kugamba nti imani ntono bwavu kati ate obwavu ne mugatibwawo neyini mwentono negujabagira tuli fena subhanallah abasilamu ne basonda embuzi ku muzikiti tibagala kusala dhuhiya ate babalwe gisala ate bonyinyini ate bagyegabira abasatu bana kilo biri satu ah dhuhiya ekoze etya ewe gwetoli mubasobola kusala dhuhiya era si musango gwo mufuna buluganda leka Allah tabaraka wa taala beyawo obusobozi basale bakuwolye seka nange njagala nsaleko sina mutawana mfuna mukwano gwange lwaki osala nkoko seka te batugamba ki ha kisoro niye nga bakigambani la ilaha illallah muhammadur rasulullah silamu nolabanga agenda akuba akalango ka hijja banange njagala munsondere hijja njagala munsondere hijja walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi eh sabira hijja jiviku sekate mwemba njagala nnyo kitufu ufuna mkwano gwange nemba sumuna tokulu utia hijja talinga sala la ilaha illallah muhammadur rasulullah mukugana okukiriza okwo ne mwewola nyosala embuzi yo bendi gayo ne batandika okuga kale omusajja oyo wallahi ya mungu embuzi yajekoppa nangamba agenda kumane napasi nazigana mwaka mulamba myezi ebiri myezi esatu ene etaano kati oba watawanira ki sigamba nti okwewola sente za dhuhiya kikyamu kiri haramu aa eri omwanadamu gemaali bakutte nki nkwate nfuna mukwano gwange kati enaku ezo mbadde kwano ku social media
saidi yeye wario awali ebisolo bibaganya okukusala lwakalusu oba ntegerekeka hey saidi zeye yeye tusaidize okwe kisolo kikiri eyo nokukisasula kisasudde okukireeta nga nti ateri ye kati nkole ntya funa mukwano gwa nga nti anti kyobukola kiri kimu nti funa kuwa sente eyo sale ah saidi agagenda yeula ofanagana kukwa tusigwe njogerako mufuna bannange sigwe njogerako nolwekyo mbadde nsaba insha Allah tutukule emyoyo ku kigambo ekikwatagana nedduhiya duhiya erimu emitu abantu bamirundi ebi eriyo abasala ate abalala nebakola batya nebaweebwa era duhiya batugamba nti abaulema erimu ebiti bimeka osobola okusaddaaka nga ddala gwowadde misikini talina nebayo okubiri yegwe esigadde kawaka abantu bwebalyeko omuteeko ogwokusatu gwegwokubanga atonye okunona kwe kukirwa taata yasaze naye ekiriga okirunza alaba aye taata ayagala nnyo endiga yasaze embuzika taata nti nkoleza kuki kundiga iyo masha Allah wajagalanga nnyo nange nasaze oba ntegereka naye nasaze nte noka nti sakamanya nti kankuwa kumbuzize bugerero manye olabe wezuwoma nompayo kiro bbiri nenzirya oba ntegerekeka kitegeeza ne bwotaali mpadde saaliga nti omusajja nasala embuzi na tutegeragana abaffe nteekwa kwenkanyankanya myama eyo nedda kisinziira ku kwagala na bwetaavu bwabagendo ogifuna osobola okusala embuzi nga wallahi awakoli muwulu ngaani wano okakasa seko obaagazaaki mbavuddeko naam ofuna mukwano gwange nga mumbuzi omanye omuwulu ebiseera ebisinga obungi bwaba ali waka tadiibuuda nnyo aa naye ku hoteri wakola atyo oga nti mbuzi nki nze mumpekasambaako ekibumba baasi kati nesogaddewo ngikole ntya masha Allah giwa abasiraamu bakole batya bakirye tebyakugaana oyinza nokuga nti aa tie masha Allah n'ekibumba kyebadde kisigaddewo nti oli omusiraamu aze nga tafunye nkimuwadde teri akuvunaana munfuna bannange era mbeegayiridde duhiya eno twongere okumanya gwanaasala twongere okumanya ebigikwatako kuba ennaku zaayo zijja kutandika ddi ku sande ku mande lwakubiri lwakusatu lwennaku olusembayo bw'oba olina kyotategedde gezaako ebiseera ebisinga obungi twagala nnyo mutubuuze okusinga obbasomesa naddala mu bintu ebya sizoni ng'eno nga tayimu ejja kutuuka kuba kijja kuba kizibu ku lwokuna olujja ate okulaba omwalimu ng'ali mu lwamukaaga aha ali mu yidi ali mu ki ali mu duhiya tutegeragana aye namwe alla basaasire nitubawe omukisa okubuuza aye nemubuuza ku bufumbo ono mubuuziza nga nzija timwalimu olabye ota nanga ndiseeka nti yidi eyo yidi eyo yidi eyo neera ndabye nga yidi ne duhiya munfuna buluganda nina kakiripo ono kenalabye babadde basibye embuzi olaba bazisiba amagulu g'omu maaso ne bagasibira kugaawa sheikhe n'agamba nti omuntu akoze ekintu ekyo duhiya yerike akabuuza lwaki nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam ti omuntu agenda okusala ekisiro waliyurihdha dihatahu kiwe emirembe leka kikuluusanya oba ntegerekeka baulama amu batuuka n'okugamba nti si kirungi kisala nga zinewakyo zikola zitya ziraba
funa leka chisibia chisuza kumiguwa kando ya nedda nabi agama sallallahu alaihi wasallam idha qataltum fa ahsinul qitla wa idha dhabahtum fa ahsinul dhibha bembanga mugendo kutta mutebulunji oba ntegerekeka okutta kwe kuliwa kwe kubanga waliwo oba musota oba kintu kya busago oba ki no yakolo kitebuki tobanga mwana muto umwana muto abanga kino kyadiringa nakyo ekikola kitya tochikola ekyo kati mwe kiba kisolo barakallahu fikum bwogwe na kisala kiteketeke munteekateeke nnungi nabbi bwatugamba sallallahu alaihi wasallam natukati wali yoreh kiwemiki emirembe baulama bagenze bogere bigambo bingi tetugenda kubimalayo Allah ta sasire na ye osanga bwe munaba mutubuuzizza biidhinihi ta'ala naffe tujja kwongera okubagaziya era ku dhuhiya ky'obomanya omusiraamu yenna tulina abantu abagenda okusalira dhuhiya naye balina enkola yeriwa abasajja abo bajja n'amanya nti ewaabu ddala ajja kusalayo embuzi ssatu nnya nozibaaga naye gamaliba ngaamaliba gabagaani gage era gwe mutemwa gwagenda okufuna kuki kuki ku mulimu nfuna ekyo kiramulwa kitya man baa jiladata udhiyatihi fala udhiyata lahu yenna atunde eddiba lya dhuhiya ye fala udhiyata lahu abatasaze dhuhiya munfuna gwajja nosala obubuzi nga munaana nolabanga amaliba mangi noga nti mukifo kyokukola ki waki fechokola ki kyogonoona bakwita kwonoona agatunza akola atya okwonoona oba otegeeza ki na barakallahu fikum nkati ngakole ki nolwekyo agatunza asinga hadithi ya nabi sallallahu alaihi wasallam nfuna bwoba oli wadde omuntu ye naalitunda ekyo kirala tutegeragana naye ŋŋamba gwe budala gwe nannyini nte ate gwotunze eddiba era baganda baffe bangi allah basaasire wabawo omusiraamu nga ye ye nannyini maki maliba gamuwe buwi togamuguza ate agenda gatunda osalirwawa obadde oyagala kukola otya wakiri ampeemu akasente nabbi akugambye sallallahu alaihi wasallama tolina dhuhiya dhuhiya tusobola okusala nze n'owe wange mumutegedde ntegeeza muki mukyala mama jyawo oba mama hindu oba hiba ndikiriya tewali agaana netubanga tusaze embuzi mmeka biri tutegeragana era singa omusajja aba n'ennyumba nnya oba abakyala basatu siteeka nti ateeka okusala embuzi mmeka bwasala embuzi emu eba ekoze musiraamu ogenda kusaala ogenda asaalira eri alimu okutawanyizibwa ogenda kusaala genda osalire esayidi eri otebe enkere abaye salaamu aleikum muzeeyi musiimye ekyo kigambo omusiraamu n'alabanga gwokoze otya gwovumye ekigambo ekirungi ennyo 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 swaba ŋŋamba sayidi eri
wallahi osali leo tebenkira bulungi nfuna mkwano gwange muzeyi barakallahu fika mbadde kukikozi anti otekwa kusola embuzi satu boba ina bakyala babi nti embuzi bbiri la omwami oba omusajja mwami musajja bwasala embuzi emumalira abantu be bonna tutegeragana ate bwalaba nti ya rabbi akabuzi kano kokka akamu abaana bange bakalya naga inshallah nsadde busatu tiryagaana ne etteeka ly'okuba nti asala fi dhimmati liba lyakoze litya lyavudde tikatiseeka tataka lija waba talina nze ne muwasale tiryagaana naye ne wabanga iye asaze tileero tata kalija talina mama kalija yakola atya si muki si musango mufuna bannange omusajja agenda okukolera ku bintu byo ba ne sente omugamba nti olina embuzi mmeka oba nembuzi mmeka zonna gwogenda ozikolako nti ye emitwalo gigigineeta gitomba ekyo be nga okiggadde okwate kiro bbiri oba mitwe najo ogimuwe oba bigere kubanga otuukire okubanga omukozesezza oba omumanyi bweoba tumanyi nga bakukubadde mubi muzze wabbali omugambe nti obusiraamu butugamba teteekeddwa kuba wampeera yakulongoosa kubaaga kuba nsolo eno naye ate mmanyi ebiseera byo ani ŋŋenda bikola ki nolwekyo insha allahu taala seka bwemba siina zemuwa gyesalire iye ate seeka siina budde muwe sente mwewalenga ebibuuzo ebiremesa omuwalimu akuwadde ansa n'omukiika kino nakiika gweoba toyagala mazima wabula oyagala okolere nga bwokola otya bwoyagala tuli ffenna duhiya tebatunda ki diba n'ekirala kyenalabye mwattu emyaka gino kikulu okugimanya ku bisolo ebisalibwa shurutu ladhiya antakuna min bahimati al anami duhiya eba mbuzi eba nto nte eba ngamiya eba ndiga akawukubiri antabuluga sinna al mu'tabara shar'an eteekeddwa okubanga ebbanga lyayo emyaka gyayo gyegyo gyennyini shariya gyekola etya eŋŋamiya nga ya myaka emeka ente va ku myaka emeka embuzi mwaka endiga myezi mukaaga tuli ffenna wetula bulungi esharya byekola etya era eteekeddwa okuba nga sitirina bumogo akamogo akasooka al auru l bayin wahuwa inkhifas l aini au birawziha au bayadaha kwekubanga yattulu teraba eitogisala era ng'obutalaba bwayo oba ettulu lyayo ne muziba aba bulaba mukajanga mba ntegeezaki kwekubanga akamogo k'obutalaba ne muziba akola atya mba ntegeezaki kwekyo kalikiriya nebayo okubanga embuzi nera webeteraba naye nga gumanyi tekola etya eyosobola okugisala naye eri erikiriya nteraba akamogo akokubiri yeyo nga ndwadde naye nga mubutuufu buli muntu newaba nga simulaalo amanya nti embuzi eno esaawa yino eyinza okukola ki okufa ennema ngaobulema bwayo buli ki kiriya then obukovvu
nga ddala nki nkovu. Okusala kukoma ddi? Kukoma ku lwokusatu enjuba ng'emaze kugwa, baali batugamba asiri naye nedda. Ku lwokusatu tusala paka enjuba lwenakola etya? Okumanya nga bannange ibada eba ibada. Okimanyi nti bw'osala ku lwokuna oba bw'osala ku saawa bbiri ez'ekiro, ezo ziba nva. Wallahi ziba nva. Kasita enjuba yange emaze okugwa n'osala ku saawa bbiri ez'ekiro, ku lwokumeka ziba ki? Subhanallah, eyo gye bayita ibada. Ibada oleme kukola nga bw'oyagala, tokosa hawaka kwagala ku abadan. Tulifa na bannange duhiya amagumba ayendeza bili akwakika tabili ku duhiya. Abafi atali musilamu muwalie mufana bannange seka obujulizi bujja wanga muwa gwe soko mpa obumugaana ezekano nampa bumuma gwe mpa obumugaana nze obujulizi bwe nina nti muntu kyokubiri alya kyokusatu ki neiba mwetaavu muwalie munfuna. Waliwo alina kyabuuza ku duhiya? Aha, waaleikum assalaam warahmatullah. Obutakitulugunya ng'ogenda kisala gwe ngamba okukitulugunya okitegere kyeŋŋamba. Sigamba nti kisiibye ng'okiri kandooya paka lwonaakola otya? Ojja kisiba. Bwe ŋŋamba okutulugunya muntegere buki? Omusiraamu atuuka okusala ente naye nga yonna eriko ki? Mabwa kabaka singa n'okutambula tekola etya? Yasanyaladde dda. Nfuna mukwano gwange banyumiza ekigambo, ente yalema okutambula, omusajja n'akwata olukato n'agifumita mu liiso neyimuka. Kati ombuuza bazikola batya ate nkwano? Mungu akusaasire. Naam, so leka kutulugunya kiki kisolo. Kankone ku Idi kubandaba Idi ngambange swala nga ki? Tujja gisala insha Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabanga agenda okusala Idi, eka yavangayo nga talina kaalidde, era kyeyasookanga okubanga alya ku Idi al Adha kyabanga kibumba oba ku kisolo kye kyeyabanga akoze atya? Asaze. Kakati ekigambo kino gwe ataasale si kikyo nnyo, nfuna mukwano gwange, otherwise gubuddayo nga tolidde ofune omusango. Bw'oba tovudde toyina musango obanga oyagadde gobera Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naye ne bw'olya si musango kubanga oyina ekisolo, naddala nga embeera tejja kugumiikiriza. Budde bwa saawa mmeka bwe banaakola batya?
programu za fezaidi muzimanyi tujja tugambe sawa ebiri taabu nejja nebaleta kansala nebaleta gundi nebagenda ebintu ebyo ebimu webasobola bizibikira tebiriyo webatasobola bizibikira saagala nnyo bateekako musango munfuna bannange kuba bibaawo ebiseera ebisinga imamu nemunkubira akasimu mbaga ndi sebo tuina omugenyi gwe tukusindikira tuina obubaka bwa pulezidenti bwe twagala atuuse eri abasiraamu ng'ogamba otya omanyi osobola okubyogera nga toli mu ntebe oba ntegerekeka ŋambye nti gye batasobola gye babizibikira ne bitabaawo barakallahu fikum bakole eddala ekyo naye waayo gye batakola batya gye batasobola funa mukwano gwange so saagala okanukire ku kisaawe wetugenda kukola ki haji kiki nti yazze talidde nfuna bawujja muki asiraamu ojja basaaza bubi naye teyinza okukola etya eyinza okubafa genda ngaolina koolidde era okusikusiiba aa okusikola ki aa wabula kweziiza mu bweziiza okumanya nga sikusiiba osobola n'okuveeka ng'onyodde kacayi kali akaabakulu wala obujulizi obutugaana simanyi obwa haramu bwako ekinabanga wekiraba wali mubana mpabula naye tutegeragana kati obanga kacayako okanywedde ate kyentegeeza ki nti nkireesa kukulaga nti okusikukola ki oyinza obutalya ng'oyagala naawe olye ku duhiyayo tutegeragana naye ngako kacayi kali wakoze otya simentegereka kusiiba modolo kyeyo teri omuntu okubanga musajja wattu amaze omwezi mulamba ali juba kakati baasi emusudde ku saawa nga ttaano ezaddi munnamayibaawo owa booda n'amugjawo ku saawa nga munaana n'amutuusa awaka oba ntegerekeka naye ng'enjala eri kwoli eyo zaaki agenza okokona saawa mwenda nga kibi nankanye katwebake tuzuukuke oba ntegereka ogenza okudda engulu nga mutuufu enkalamateeko li buki musala saawa meka tusala saawa nga bbiri kitundu tyo nti ye ate omukazi olwedi kafulasika kacayi mufulasika mwekali oba ntegerekeka tutegeragana simanyi ntegerekeza oko sikusiiba sikukola ki wabula kwesiba mu buki tutegeragana abafe kyabwatteeka si kyabwatteeka munfuna bannange takibiira era akaziba mmeka bbiri munfuna era akeesooka tuleeta takibiira musanvu ng'ene kuyingiza musola tekola etya era akeesooka bwegwe imaamu n'agenda kulakeeyo kumeka n'aleeta takibiira endala mmeka taano ng'eno gyazze nayo te yes abaffe dwe eggulawo eswala ngisoma ne takibiira mulubaulama abaagamba nti aa takibiira zigimalira allahu akbar weggulawo swala nakola atya ate asobola okusooka takibiira ezo oluvanyuma yeteddwa weggulawo ki eswala naye ebiseera ebisinga obungi baimaamu takibiira ezo ziba zikola zitya n'akadde kaba keeka okusinzira ku kyetutera okulaba seeka nsome ki wakati wa takibiira ezo aa tewali kigambo kitongole kyava ku nabbi sallallahu alaihi wasallama hatta n'akaba nga akalekebwawo olabira ddala nga tewali kyogerwa n'olwekyo toyogera nga mpulira abantu boogerayo obutonotono
bebama nje babu jane inga tewali uchigambo chitongo nolo chitoleta yate guazireta lwacho oganya abantu goma obakema basoboro kolaji guazireta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah makati yao inza kuogere chidera mutufu. Nolecho tawari chigambo rakeyo kubiri ziba takbira meka wabula wawone hadithi egambe nya kunya mchifoche meka ni wankubadenga zirenya zasi omusamune tanu zasi ngokola chi okwati kilira era kutuba kusara wakumaru kugwa imamu alinya alinya chituti alinya chi baulamano baina mwe bigambo kutuba ziba biri eberemu na ye Sheikh Uthaymeen yagamba ndio mtu senga wetegereza obulungi ennyo enkola yabatuso kuinzo kila banga mbutufu waman nadhara fi sunna المتفق عليها تبين له بأن النبي لم يخطب إلا خطبة واحدة مورزي سينغوبا ويتغرزينيو حديث زنبك محمد صلى الله عليه وسلم المتفق عليها أبا ما يزباك لباتيا وونزيكو لبانغا كتو بيبيرا تشيشي Eberachi Sheikh Uthaymeen chechigambo che era genda ko nembitabe ebirala nga kya muganda waffe tamamun minna fi sahih kitabi wa sunna ne salatul mu'min kya muganda waffe qahtani ne ihkamul idain لأقوى الحديث إن دلا إجمعتي كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين النبي صلى الله عليه وسلم خطب زابا عن بيري حديثي إسفانا كان كوبو يزتيو زلمو يبيرو ميرا زلمو شيء يبيرو ميرا نوليشو ekigambo ekituufu wallahu a'lam khutuba ebeera kiki emu bw'osanga bamaze okukola ki imamu bukhari yagamba nti baabu yawandika omulyango baabu idha fatahu lidu yusalli rakaataini yawandika omulyango mu kitabo kye n'agamba nti singa omuntu omulyango ogwogera nti singa omuntu yenna azze okusala idi atuuka bamaze asala iraka bbiri imamu atwa naye bwatyo bwagamba imamu maliki naye bwatyo era yatuuka n'okugamba nti aa eraka eze bbiri zisalire ddala nga bwe wali badde osaalani idi dda wali wabbali bamuli basatu bana omwabasaaze oba oli wekka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, khalas oba ntegerekeka takbira musanvu kumeka kutaano mpanike emikono kigambo n'ekyo nze sigiwanika giwanika ku takbira esooka yokka ne kujeneza bwe kibeera era nembamu bagamba nti giwanikibwa saidi ene egamba nti tegiwanikwa baga nti tuwali bujiri zibulaga nti nabi ya jiwani kanga saidi ene egamba nti jiwani kwa baga mati Ibn Umaru yalinga ajiwani katenga baga nti athaweyo ntufu kati haba jiwani ka bata mla nani Ibn yani Umaru hapata jiwani kwa baga nti ya fumpulage nabi inga akulatia bimata ya mnawa kuchira ukula khalas nolecho
kigambo kigazi awanika awanike baba amatidde ekyokuwanika atawanise muleke era gisige masala gosaana nokolaki mwatuletedde omusajja awanika emikono ate ffe tetuwanika ŋŋambye nti obujulizi obulaga nti yagiwanikanga tebukola butya bwova kwani ekyo kikomezaawo obadde obuuzaki waaleikum salaam watullah yita mubufunze swaba ekyo nkitadde asiiba satadde wano tonnabakufunawo muwali mwatuula wano nga wentudde ngaasomesa ku bintu ebyo wano kuttakuwa oba tonnamumufuna tonnamuwulyako nga bakisomesaako wano ekyo mulaza nakiresa simanyi swaba nja kuza wali wabbali nkunyonyole wali wansi nam waaleikum salaam watullah abaffe senga nsala embuzi nga kiro zayo si nyingi naye abaana engeri gye bagenda obbaza awaka mutuufu zonna tusobola okuzeemaliramu nseeka nkikole ye teryakugaana wabula jakuwakira ekibumba okisaddaake oba ntegerekeka naye konna gwe omuli owuli otya nga mukeebulizaamu n'abaana bo kwokusala aba akoze atya aha alaikum salaam watullah gamba bisimillahi allahu akbar gamba otya olwo nekigambo ebirala allahumma hatha minka wa ilaik walak ai allah kino ekisolo nfuna nkisaze ku lulo era nkisaddaase ku lwani naye nobwoga nti bisimillahi allahu akbar kimara ba bisimillah tutagaragara bisimillah kikulu lwaki wala taakulu mima lam yudhkar ismu llahi alaihi temugeza nemulya ekitogeddwakaani nabbi natuuka nogamba sala salama naye woba oyina mbwa nga ogiyigisa embwa entendeke nabbi yagamba nti gamba bisimillah oluvanyuma gikole ki bano abayizi abakozesa emundu oba ki obusaale akasaale takata okujyawo nga agambyani so bisimira kikulu obadde ogenda okusala aha waaleikum salaam baali balina obanga tebalina kati nange onkaluubiriza obutakusasula buzibu tebalina abo balina tonanyanugula aba salaamu aleikum bw'owola omuntu ekintu naaba nga tannakusasula ng'ebbanga lyakulaganya lyayitamu dda ekimu ku bimeka imma okubanga ddala talina oba okubanga nedda mulyazaamaanya buki kyenkubuuza balyazaamaanya bulyazaamaanya oba balina duhiya yabwetuuka nebafusigaza ebbanja lya sente zo ofuna mukwano gwange subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa salli allahumma ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.